twagala kumanya bw'otunulira ensonga z'abasawo ne ba medical intern n'abalala. Kino ekizibu kize kibaawo almost buli mwaka. Nti wabaawo okwekalakaasa oba kwediima nga tebaagala kukola nga bassa ebyokozesa wansi lwa nsonga nti waliwo ensonga ezibaluma, ebyensasula, embeera. Nga gavumenti muteeseteese mutya okulaba nti ensonga eno mugigonjola n'egwerawo ddala? Kituufu nti buli mwaka tutera okufunayo, you know, those strikes, interns, what. Lwakuba programu yaffe eya training tekwatagana na sente zituweebwa. Ojja kusanga ene sente ze bakuwadde omwaka guno ogenda okufuna list evudde mu education abajja okuba okusasulibwa nga balidde abo nga tebakwatagana namba. Nja kuwa ekyokulabirako omwaka guno lwaki kati aba SHO bali ku strike. Tutwafuna sente ez'okusasula SHO 361. Tugenda okufuna list nga basukka mu 8. So kati kye tugezaako okukola kutuula nga gavumenti emu, finance, education, health, fenna muntu tutwale paper mu cabinet batuwe ku magezi engeri gye tunakigonjoolamu kiggwe kireme kubeera nga kiddamu. Olowooza eyo tekiva mu planning embi mu kusaidia gavumenti nti ebintu bino mwadibadde nga mubitunuddemu nga temunaba kutuuka ku time ya kusasula bana abasawo? Ekyo kituufu kubanga bo planning le namba gy'omanyi kikwanguyira oku making a justification mu finance n'ogamba enamba yeeno mpa sente bwezite. Naye ekyo twakigezaako n'ebino okuva emyaka ene emabega ena nawandiikirako n'aba university nti mutuwe enamba yonna abantu bemu tutegeke buli mwaka tumanye abantu abajja ne safuna what the name teyampa that information. Senior house officers bana abasupervising aba medical interns bagamba nti tebanafuna allowances zaabwe almost kumala myezi mukaaga. Muteeseteese mutya okulaba nti ekintu kino mukinogera eddagala? Bakusasula era y'ensonga lwaki bagenze ku strike kubanga nga we nakubuulidde budget batuwaya abaana 361. Tugenda okufuna list aba reporting abaagala okusasulwa basukka mu 8. Esente zaali z'okumala omwaka nezisasula emyezi 2 neziggwawo. Kati tukyali awo netwogera ne finance netugamba tetulina sente ezo ze tulina. Ne ba medical officers special grade baagala nti omusaala gwabwe gwongezebwe oba mugwongeze kuva ku miliyoni almost 6 mpaka ku miliyoni nga 11 kubanga nabo bakugu. Ekyo mugenda kitunula mu mutyanga ministry? Medical officer special grade oba yali afuna oba miliyoni 2 bali ku 6 wadde nga baagala batuuke ku levo ya consultant oba kumpi ne consultant. Ne public service ndoza ekyo kibandi badde bakyogera ne public service ebabuulire bwe yabala okugenda oku, you know, okuenhancinga buli omu waliwo reason ze baali bawa ndoza bwe bagenda mu public service bajja kubabuulira why. Waliwo policy gye muteekateeka okuleeta? Tubadde twagala kumanya biki ebigirimu mu bumpi. Batu training abasawo bangi nnyo naye bwe kituuka ku internship ne baba restructuring ne bagamba tufe tujja kutwala ku 10 abalala mulinde kati nga babeera ba applying. Ogenda okwa applying bojja ng'omanyi nti ogenda kukola mwaka gwo okole ogende tuleete omulala. I think that's the future. Ekitongole ky'ebyenjigiriza kigezaako okukola health training policy. Bana abasawo nga temunaba kufuna olutuula lwe muteeseteese okubeera ne ministries endala kulaba nti mufuna engeri gye mugonjoolamu ekintu kino olubeerera?
bwe tunaayogera nabo ne bakkiriza bajja kudde, bwe banaagaana then tujja kulaba kye tukola nga gavumenti. Tweyanziza.